mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle amanya nze segawa morishit kale a 0 3 0 9 8 5 2 gwe ne yandi yagadde okujjanjaba obulwadde obwa ulcers pressure sukali amanya agali bwe biwuka abasajja akusaidia ekisenga amanyi gakendeera muyita kuweye namba mujja kuwera nga mufunira ddala eddagala lya abo n'oba bwere w'eggwanga lijja kuwera nga likutuukako bannange ebintu ebitategeerekeka mu nsi byeyongera okumerukawo kubanga mu wiiki eno yennyini yennyini nabakoleramu emboozi ey'omuvubuka agenda maaso n'okubanga yeefuula alinyiddwako omuzimu gwa kitaawe n'ayagala okusobya ku nnyina oba okukwata nnyina oba okwebaka ne nnyina amuzaala kati eyo emboozi ne tugivaako ate ne tudda ku mboozi y'omusajja omulala nga olw'okuba yasikira kitaawe ayagala agobe maama we ku ttaka amugamba kwata ekkubo ogende kalugamba n'olaba ng'ensi eri awo mu bbanga tetegeerekeka kati waliwo n'emboozi endala ey'omuwala oba omukyala infacti na mukyala kuba muzadde alina n'omwana owulira bulungi ali myaka 3-5 egy'obukulu nga si mulala ye Christine Nassali. Christine Nassali watuswaziza nnyo ab'enkima olw'ekikola kye bagenze mu maaso n'okubeera nga okola kati nonno ono Christine Nassali yagenda maaso n'okubanga anyoola kitaawe obusajja era mu kumunyoola obusajja bwe bwamuviirako okufa newankubadde ye abyegaana kigambibwa okuba nti ono yafuna obutakkaanya ne taata we era bw'atyo n'amubaka obusajja mu kumubaka obusajja n'agenda maaso n'okubanga abunyoola bannange abasajja mwenna buli we ngamba n'amubaka obusajja n'abunyweza n'agenda maaso n'okubanga abunyoola mutegeera kyenjogerako abamu n'obulumi muyinza okubanga we muli mubuwulira kati we bakugamba nti yakwata obusajja n'abukwata n'abunyoola nga wasika yalibadde kale nga bwamuvubuka mutoototo omanyi abavubuka abatoototo batera okuyunga amangu yunga mangu n'oba obukute n'obunyoola asobola okugenda ne bagenda maaso n'okubanga babuyunga kati simanyi oba babuyinga batya oba babuyunga nga abakama amata oba bakola batya nze naawe naye waliwo ebintu bye batasiba kati musajja wattu naye era tomunenya okuba nti teyabusiba omwami Stephen Kafeero ye taata wa Christine Nassali gwe banyoola obusajja ne wayitawo ennaku bambi n'ava mu bulamu bw'ensi banonono baali batuuze mu bitundu byeyo ekitatya mu ggombolola y'ekitimbwa mu disitulikiti ey'e Kayunga omuwala ono yali alanga ki kitaawe ebyo tebinnaba kutegeerekeka naye kiraga nti waaliwo okusika omuguwa kati omwana ono kigambibwa okuba nti nno maama we baabazaala sayidi zeeyo ekyaggwe baba bazaala ekyaggwe bw'atyo taata we n'avaayo n'ajja sayidi zeeno ekayunga n'afunayo omukyala omulala mu kufunayo omukyala omulala bambi omukyala ono ategerekeseeko nga Agnes Nannangwe oba Nanangwe kati we yava mu bulamu bw'ensi kati ate n'atandika kutulugunya maama w'omuto oba n'atandika kutulugunya namwandu ono nonno ng'amutiisatiisa amugamba nti ojja kuva ku eri ettaka ojja kukwata ekkubo ogende kati waneeno Collins Kafeero onono nga yakola ku nsonga z'abafu mu disitulikiti ey'e Kayunga yagenze maaso n'okubanga ayingira mu nsonga zino eno era babadde wamu ne Michael Lemeju onono nga ye ssentebe kati ne bayita omukyalo ono era ne batuusa oba ne batuuza olukiiko mwe bageze maaso n'okubanga bagamba Christine Nassali yeewozeeko era mu kwewozaako yagambye nti kitaawe ng'akyali mulamu yagaba ettaka ly'ekyaggwe lyonna n'alimalawo nga ye tamuwadde n'ajja eno
ekayunga namugamba nti mwana wange ogenda kubeera ng'ogabana waneeno era yagamba ebyo kitaawe bye yamugamba era bwe yava mu mulambo ensi y'ensonga lwaki agenda maaso n'okubanga akaayanira waneeno kyokka nga bano bagamba nti aa ono baamuzaala eri kyaggwe era ebyabwe biri kyaggwe bino ebyeno bya nnamwandu ono alina kugenda kubiri eri ebya maama waabwe eyabazaala gye baabibalekera eno talina kyanoonyaayo ono kyawakanya era bamaliriza ng'olukiiko basazeewo nassali addeyo ewa maama we oba ewaabwe gy'aba agabana ku ttaka oba gy'aba agabana ku kibanja kati kaakati ono nonno bagamba nti era ku lino ettaka abadde yateekako essabo ng'ateekako essabo alaga nti agavumula musawo muganda ate n'atakoma ku ssabo era nti n'agenda mu maaso n'okubanga awasizaako omusajja munansonyiwa okukozesa ekigambo okuwasa kuba nze mmanyi nti nno omuntu gwe baleeta mu maka gwe babeera bawasizza kati omukyalo ono yaleeta omusajja n'amuwasiza ku lujja era amuwasiza ku lujja n'azaalira ku lujja yagamba nti kitaawe tiyakirinaako buzibu olw'okuba nti yaleeta omusajja ewaka era agamba yamugamba munnange sikulinaako buzibu kola ky'oyagala kati abatuuze bagamba mu butuufu tosobola kuleeta musajja n'omuwasiza ku buko ekyo tekiriiyo era ne bamugamba twala eri empisa zo ozitwala eri ewammwe gye wakulira eno ku kyalo tetukwagalako era bwe batyo ne bamugoba ku kyalo ne bamugamba kwata ekkubo ogende mukazi wattu yagenze ng'omutima gukyamule mabega naye nga talina kyakikolera olw'ensonga ab'ekitundu we batyo webadde bagenze maaso n'okubanga basalawo nga bagamba toyinza kukwata musajja n'omuwasiza ku buko ate n'onyoola ne kitaawo obusajja obwamuviirako okufa kale ebyo bibadde saidizeeyo kayunga nze segawa mureshid ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 6 5 2 oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene erya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 5 2